Oh Bella, oh Bella, oh Bella, mamma Bella, bambia Bella. Tia Jova Bella, oh Bella, oh Bella, bambia Bella, mamma Bella. Mucho, mucho. Bankulindira ndi wano wabweru nga watudde abaana ababiri wano obalengera Action. Naye amasimu agajjako ate omulimu kati ate ogwo omulimu gwaliwali okulimuga kati wakubira amasimu tegaliiko muganda wange embeera eyakutuukako ey'omukazi ey'obwenzi bwebale kubeera mukkakkamu singa yasanga omuntu ow'omutima yali abatematema ne webale kukuuma bukkakkamu naye ate omulimu ogwo wali obala ogw'omu gavumenti mulungi nnyo naye ate kibi okubeera nga bakkubira amasimu nga tegaliiko kanda wange nendako looza wali oyagaddeko omuntu linda nali mwagala shuwali wesaayogera wesaakigamba ngosimampulira nsobola n'otambula mu mikwano gyange so jasu kiri nti n'ebyokukola seetaaga we nali nkolera buli kimu mbalira ku ye mubali yekisinga nkimanyi naye komawo ku mulimu ddemu okolezaako amasimu ddemu bakiraya nti olaba ekintu kino nja kwesanga nti kano akaseera kembadde nzigyeko essimu ngezaako okuzza mutima gwange ne babosezi nja kuba sikwatagana nabo singa ngenderamu eno embeera gye ndimu kati mundaba obadde okuba amasimu tegabaako mumbadde ojinga wiiki ne maama yankubiddeko ewaka ne muzeeyi naye muganda wange nanga naawe tebigasa banange n'omuvubuka mulungi mukwano gwange anansonyiwa alina american height kamukubireko banaye sobola kweberagayo n'omulungi nnyo hello Kim nza mulungi oli otya se okosamanya ki ku Instagram kyembadde nkubuuzaako mukwano ekiba kyetaagisa ssente kumiwamu ssente ngenda kikola ngayo n'omulungi waw labalaba omwana I'm going to do anything so that I can get you money Bruno n'onsonyiwa naye ngenda kulimba paka nofuna gaayo ono saamu kulekera ku deruki so handsome soko gye kubeeko bye twogera ng'oli muwala mulungi ebale kusinga ate wayambadde ne kanekilesi akakabi kaliko n'ekintu swit mukama wange genda oli switi nga akantu ako simanyi nze naalyagadde ebya bulina tubiteeke bayi tubeeko bye twogera nze naawe kuba mbutufu
kubi olina amaaso amalungi, oli mukazi mulungi, wakula bulungi, ate nga neetaaga omukyalo mulungi nga gwe. Nkakasiza ddala. Mukama ndeetedde buleetezi bannange. Ate Brina? Tombuuza bya Brina. Wazze kwano kumbuuza bya Brina oba? Ebya Brina tusooke tubyerabire, okitegeere. Tusooke twogere ku byaffe nze naawe, kuba tuli waaba babiri. Ogumidde wenna banna, era basayizi era bafiga bannange. Wakulira waggwe. Eyo naye ate Brina. Tolita bya Brina, tolita bya Brina. Ndi kugwe kati essaawa zino, ensonga zaffe naawe kati Brina sooka omukole ki? Sooka omwesonyiwe. Y'obeera wa? Mbeera masanafu. Ate amannya go gwani? Mulungi. Wallaahi oli kirungi ddala ng'erinnya lyo bannange. Olina omusajja? Sirina, nze abasajja bantama. Abasajja bakutama? Nze abasajja bantama. Abasajja balina kukutama ku bulungi bw'oliko. Era kye mmanyi bakutawaanya nnyo. Naye ogudde ku muntu omutuufu atagenda kutawaanya. Nkakasiza ddala mulungi. Mulungi. Mbadde nsawo mpe kanamba ku mukwano. Kanamba? Nkwegayidde mpa kanamba. Kutwogeremu nga tetuli wano. Ng'abantu abakulu. Kale. Mulungi. Simu ya ddala eno? Iyo. Nja kukubirako. Aina American Heart? Mukwano gwange anansonyiwa kino sijja kyebeera. Anyway, kanve wano ende muyinzeyo ka surprise oba ayambala size J ngatto. Have surprise this man. Kyobalaba nasazeewo nekumireko mu kyaki era osanze gye nva katikati mbeereko eyo oba oliawo omutima gwange gunadda mpolampola anyi ogumirako awo bolaba alina ekizibu n'olaba n'oli ekizibu ky'oguma bakyankubye wala ensonga eno nnungi nnyo ey'okwekuumira mu kyaki osobola okuzzakyo omutima naye n'omulimu nawo gulowoozeeko tomanya n'omukazi gyali ayinza okwekuba mutima. Tokyogerako ekyo. Feeling so down. No, ekyo tukireke. Ensonga tugireke. Anyway, kambikwase Mukama. Kambikwase Mukama. Kuba ye amanyi lwaki. Amanyi lwaki mbadde njanyo omukyala wange. Ate amanyi lwaki era agenze. So, naye okomewo okole. Okay. Muganda wange. Wange muganda wange. Simanyi nnyo bya kyaki ebyo. Osobola obibanya. Naye. Sente kano akatono kennamu solo kanti erayo mu kyaki eyo muganda wange ombadde surprise bo babala ennyo kwagala Mukama ŋŋenda zituusaayo kuba oboolyawo kino ky'okoze naye Mukama sookyusa ebyo sinna nze nna challenges kati naye ndi mugumu nti ebijakyuka omanyi olaba nagumye nenkomanenga Mukama gwosinga muganda wange webale bambi kungumya kati ate kwe kenkulabyeko ngenda kuguma era kankole ku kyogambye mulimu gyagitambule kuba nadde entandiso kiraba nange buli kyembadde kimu bibiri nga mugambadenga bagenda kukula kimu bibiri bagenda kumpa promotion naye anyway ongezeeko okwekwatakwata ngume ne mutima tukulinze kwagala nyo kyana kyamaama Bella, oh, Bella, oh, Bella.